ngamazo konda mayanja yasibira Kenya nuwe mpiti ya Raila hone bo church dako katinga Kenya funye president okutana Ruto okwa okana ne Uganda abantu abajifuga mu luzungu bakoze kigambo primitive bagunju fokusinga aba Uganda chovola chinyata bwa wangula akaleera odinga ne yeraiza yamuita mu state house kutesa Museveni besigi yamusibira kala moja enja oli afine Kenya nene nyuga omuntu abigeraageranya antabula ne bategeregana ku lwobulungi bwegwanga chinyata nagaleera odinga jakola bino sina yokutianze ngase muju nti bino byolabye bajja kufuna okukanya gwanga litambule litya singa ibadde mu Uganda nechinya uhuru wabadde amine Ruto wabadde ayogera yes. Muide nga ayogera nga musajja mukuru agambe amukubide ne kasimu na amugambe binavayo byo natutambulire wamu ayogedde nga musajja mukuru musembe no lolo ya wangu ya uyeje corona aganti bempangu di ulemano nye kibangi walala Kenya injawulo yayo nene nyone Uganda numidwa nyunti beku byendobo nga kalulu kama lirizibwa kayinzo genda mu koti kyensabirira kalike kudamu kuvaamu kuiwa musenga bekyali mu 2007 ekyaba na kuba satu kinembere badde wawo tayinza kukosa obwanguzi bwa Ruto mu koti ndi kuba amateeka ge Kenya spiri mu koti yaddamu neyise ekiragiro nti bwe banabanga bafunye ebiva mu kulonda libawerereza ku kompyuta bayino bigerageranya ne bebaleetedde mu guguba kakasenti byebimu kati olwaleero chairman yakomye okulangirira nga yakalangirira constituency 153 ng'ebulayo constituency 37 n'atazirangirira n'atazirangiridde azibu zikulangirira awangudde kati ekyo kireeseewo obuzibu era ojja kwesanga ne bano bakomishona abawukanye ku bannaabwe kyekivuddeko obuzibu ebyo Raila Odinga ne wana wa musajja mukulu naga nti ku lw'obulungi bwa Kenya zikirize ebiri mukulu wanda abantu bajja kwewuunya kubanga ababiteekateeka baga nti babikkiririzaamu kakati ate gwe abadde avuganya obikkiririzaamu oti kibanga layini zimani waga nti refa biyo mpira mwabazanyire mwa nti awo mpira gubadde mulungi watu okubanga muli kekyi kyamu kakati ekizibu kye baleese kusaawa eno ey'okumaliriza naye nze ndi omu kuba kuba Kenya baali basazizaamu n'akalulu Bannayuganda.